Ababaka mukaaga be balondeddwa okukiikirira disitulikiti y'Tororo mu Paalamenti y'ekkumi. Mu balondeddwa mulimu basatu bokka abadde bakwatidde NRM bendera ng'abasigadde babadde beesimbyewo bwannamunigina. Wadde ng'abeesimbyewo mwabaddemu n'abavuganya gavumenti. Okuvuganya mu kitundu kino kwasinze kuba wakati w'aba NRM wamu n'abeesimbyewo nga ba independenti. Eno mubaka Richard Otieno Okoth eyabadde n'ebendera ya NRM nga yawangudde Fox Odo yatabadde na kibiina yakubiddwa wamu n'abawagizi be nga bajaganya olw'obuwanguzi. Waliwo ka trading center bakayita Katandi gundi Katandi trading center. Kati MP abadde awevinga n'abantu abavuzako mwebala kumpagira bisi bisi ebyo kati abaana ne batandika okukola ki kusula amatofaali nga bamukuba nange ne bivaayo mu ki mmotoka okuprotectingani MP waffe kati awo ne bitandika abantu ne baleeta gundi amazzi agayokya abadde banywa amaalwa ne baleeta amazzi agayokya mu jerikani ya lita satu ne batuyira bwoti ne baleeta n'ejjambiya bwoti ne batandika otugowagowa. Ettororo mu kibuga Apollo Yeri owa NRM yawangudde Sanjay Tana ate abadde na kibiina. Wabula wadde nga Yeri akyebaza Katonda olw'obuwanguzi, ye Sanjay Tana agamba nti kkooti egenda okubasalirawo omuwanguzi omutuufu. Nalwanira ddala Katonda yanyambyeku neebadde sisobola omuno muyindi naye Katonda yayingiramu. Mutororo County North Geoffrey Kanya abaddeko yawanguddwa Annette Nyakecho ate abadde na kibiina. Wabula Kanya naye agamba nti si mumativu n'ebyavudde mu kulonda kuno era ng'agenda mu kkooti esalewo omuwanguzi. Bagambye ati result bade provisional kati oba tebakola announcement nja kugenda I will go to court mangu ngenda mu kkooti. Okuvuganya ku kifo ky'omukyala akiikirira Tororo District nako kwagweredde mu butakkaanya wadde nga Sarah Opendi yabaddeko yazzeemu okuwangula. Wadde nga Opendi yawangudde yasigadde yevuma Tango Doyi akulira ebyokulonda mu NRM olw'okugezaako okumulemesa obuwanguzi. Kubanga kibadde kiragira ddala nti waliwo ababadde bagezaako okukyusa obuwanguzi bwange era n'amasimu gabadde gajja ku Electoral Commission Registrar era nange muwulira ng'ayogera nti ebyo sisobola bikola nga bamugamba asazeewo oba asazeewo gombolola emu. Emisango egisukka mu 40 gye gyatuuse ku poliisi y'Ettororo nga gyekuusa ku kulonda okwabaddewo. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi, Ettororo.